bw'omala okusitula agasajja ago nga wegasitudde ne bakuba neno ekalungu ne batuuka ne bakyokooza abantu ne baprovokinga abantu basobole okulaba nga babakolako akantu konna akavuyo abantu ne babazira ne babaleka boogera ebigambo byabwe ne bamala n'okola omukolo gw'olanze bw'otyo ne kubeerako abantu 8 nga kuliko abantu 7 nga tebaweze na 10 naye ng'akalulu akakulonda kalonda abantu 3,000 bebakuwa akalulu kaakati ng'okoledde mu constituency yo gy'osinza amaanyi era okoledde mu Buddu gye bakuteekateekera oliko n'eddoboozi lya Pookino n'erya Katikkiro bannabuddu abagundiivu kaakati oliko eddoboozi lya Pookino n'erya Katikkiro bannabuddu abagundiivu n'ofunawo abantu 7